banakibiina kya NRM e Lubaga bakedde kulumba kitebe kya NRM e Kyaddondo okwayo kwemulugunya kwabwe ku ssentebe w'ekibiina mu Lubaga Aji Abdallah Kitatta. Kitatta bwe bamuta mu kkomera yefudde bereje alowooza nti nno agenda kulwana NRM era olunaku olwaleero nga banna NRM era bajagaliza ebirungi tusimbudde nga tugenda e Kyaddondo okutwalayo okwemulugunya kwaffe ku nsonga ya mwami Kitatta agambibwa nti yateebwa ajje alwane NRM mu Lubaga. Bano babadde mu mmotoka za taxi nga bambadde engoye za kyenvu oluvudde mu taxi ne basalako oluguudo nga tebakkiriza kidduka kyonna kuyitawo nga bawanisa ebifaananyi bya Kitatta bye basazizaamu laama nga bwe boogera ebigambo ebiraga obutereevumativu bwabwe. Bano bagamba nti Kitatta yasingisibwa emisango era nga takkirizibwa kubeera mukulembeze waabwe. Bano bakoze fujjo omuli okwokya ebifaananyi bya Kitatta okubiringisako boda boda nga bwe baleekanira waggulu. Poliisi okuva ewandege ya ebalagidde okuwamuka ekifo kino nga basoose kugaana wabula oluvannyuma poliisi etandise okugobagana nabo era gye bikomekkerezeddwa nga poliisi bakubyemu omuka ogubalagala okusobola okubagombolola. Wanekuta abantu basoba mu bataano ssaako n'okukwata emmotoka mwe babadde batambulira n'ezisa ku kasiringi n'ezitwala ku poliisi ewandege ya wabula abamu ku bakulembeze mu kibiina kya NRM e Lubaga betoogeddeko nabo ku nsonga eno bategeeza nti abantu bano abalumba ekitebe kyabwe tebabamanyi era nabo batwaladde ekiwandiiko ekyemulugunya ku bantu bano bwe bagamba nti batabudde ekibiina kyabwe e Lubaga nga ne gye buvuddeko bakuba bakulembeze abali mu lukiiko. Basabye ekibiina kya NRM okuyingira mu nsonga zaabwe kubanga Kitatta ye ssentebe omulonda e Lubaga era nga tewannaba kulonda kwonna kukolebwa mu Lubaga. Tugezezaako okufuna poliisi ku nsonga eno wabula essimu zaabwe zimanyiddwa zibadde teziriiko. Poosiano Mukibi ne John Bagenda, BBS, Gambuuze mu ddiiro lyo. BBS Telefayina Gambuuze mu ddiiro lyo.